omusajja gwe bayita kaziwe kapo abadde consistent ng'ekikyamu akyogera ng'ekikyamu era yagamba nti omusajja Kasoolo wa Lunda mukwano gwange aziri mukwano gwange naye siwagira gavumenti ye byekola ng'abaffe be babaweeweka Kyeyakooze Kasoolo simusanganko wantu wonna yatta sente zange sasula amabanja nakati nkyali mu Kamumaze nebyola banyimba gye bayinonera emmotoka yange ndi mu mabanja Kamumaze ye musanze ali mu kunyumirwa ali mu pate ne mukazi we ng'omusajja omuganda bino na politics aside okubira ku munno mu nnaku gy'alimu ng'osse sente ze nange ndi musajja yeegatta obwegasi siri muntu nti naloodikana Kasoolo musanze ali mu pate akyakala nti yatta sente zaffe ewape twaziikayo omuwa pressure yali mu kunyumirwa kuba mwongera ebifo mwenna muli beekyotera kati awo tugende wa Kasoolo nti twalabye Kasoolo ng'ali ku show ya Kaziwe Kapo kyokka ng'ate Kasoolo ne King Saha bw'obasiba awamu bwe bakutiye eyulika tolaba nti Kasoolo musajja munene alina amatama alina amabina ng'ate King Saha kasajja katono nga bw'olaba kakalaamu bw'obasiba awamu ne Kasoolo oyinza okwesanga nga King Saha alidde Kasoolo. Kasoolo okulemesa King Saha okuyimba talowoozezza ku mukyala we Princess Amira kubanga Princess Amira okufuuka mukyala wa Kasoolo yasooka kubeera muyimbi era ne Kasoolo oba oli awo ekyasinga omu attracting eri omuwala oyo kuba nti yali muyimbi kati mu mbeera yonna omuntu kasita obeera nga olina ekintu ky'ojjemu gye wandiise community oteekeddwa mu kusookera ddala okulowooza ku community eyo n'endowoozaako etya. Haruna Kasoolo ye yalemererwa okumanya nti nno wabaawo omuntu nga bamwagala ne wabaawo omuntu nga bamukyaye. Kasoolo amaziga gaakaabizza abantu most especially mu bitundu bya Buganda tasobola kugenda scot free era ne bwembeera nze sigenda kunenya Dr. Kwefulukuta kuyita Kasoolo kuba oli mukwano gwani mukwano gwa Kaziwe Kapo sigenda kunenya Kaziwe Kapo kuleeta Kasoolo mu kivulu kye. Kasoolo yandibadde amugamba naye nkwagala nkumanyi era nkuwagira era ngenda kuweereza ssente nja kuweereza n'abantu abanankiikirira but the fact that ya bravinze n'agamba kangende ntuulewo byonna ebyamutuuseeko nze ndi sure yabadde abisuubira kubanga abamu ku baabadde basinga okukoola abatogenda mu concert ya Kaziwe Kapo mwana mulenzi King Saha abadde so instrumental yagenze n'ayimba abadde akunga abantu ne tiketi yagula table number sineemu n'olw'ensonga eyo ebyatuuseewo byonna those are what we call occupational hazards. You are watching the Answer Channel, a solution to every situation. Subscribe right now. Oli muna Uganda wangalira mu diaspora, America, Canada, Australia, UK oba Germany ng'okola emirimu ebiri ku esatu wabula nga tofuna kadde kawummula oba kwebaka naye nga tokyasobeddwa lwaki ssente z'olina ku akawunti yo tezeeyongerako toli wekka bangi kuffe twaveeka n'ebirooto eby'amaanyi wabula oluvannyuma ne twesanga nga tukolerera kusasula bills zokka tusuba okubeerako ne famire zaffe era nga tuwulira tetulina kye tuyinza kukola kukyusa mbeera eno wabula singa nkugamba nti waliwo enkola esinga eya franchise digital business ebaddewo okumala emyaka 5 mugumu mu nsi yonna esobola okuyamba okukolera ewantu wonna kasita obeera ne laptop oba essimu ssaako ne wifi nga okola n'omulimu gwo ate ekirungi nga teweetaaga bukugu bwonna wa tekinologiya ng'ezimbiddwa okuyamba abajja ku kyeyonga ffe okwekolera ensimbi esasula obudde bwo wamu n'ebyo by'osobwa tukutendeka ne tukuwabula ne ku buli mutendera ng'oyambibwako abantu ab'enjawulo abategeera gy'ova tetusuubiza mpewo wabula yeno sisitimu gy'osobola okutandika okuyiga leero bw'oba okoye okukola essaawa ennyingi nga teri kuwummula nga tetulina kyolaga kizivaamu nyiga mu linka eyo wansi okumanya ebisingawo okuba ku simu ya Gerard Seguya oba gwe mumanyi nga Kakalamu The Answer ku +1647 821 8189 oba kyalina omutimbagano www.g-viepena.com. Matovu Junior, they are the best analyst. Ningawa ne banna. Manya mwe. Nze mumbikako blanket temundaba. Ate kati bukola analysis. Vainaga Kakalamu is the best host.
Byekukyazeko okubuza ebibuuzo. Kyakubye wala, kyakubye enchukwe, kyakubye ununu. Kyakubye ununu. Sajja gawaita kyeyude. Nekinewunyisa. Kyakubye enchukwe, nekikuba ununu. Nenewunya nga bagamba nti their best analysts Matovu Junior and Kyeyakooze. No one even said about my name. Because kati nebuuza nze mumbikako blanket ne mulaba bano bokka kiki kati toli analyst goli host techina kukuba ununu lwensonga toli host toli analyst omanyi analyst ye muntu atematema ensonga yesebo omuntu ali eri nasobola okugitegeera watudde okitegeera kati gwe host omulimo gwa kuleta kamera nozitutunuzaamu noteekako lapel noteekako like ka siyaja ako omuntu natulaba nga tulabika bulungi nnyo kakati ffe ne tujja tutemera ensonga nga bwe tuzonnaku olwaleero bale twabuuzaako nange bandintaddemuko mu mboozi awo nti ne batankuba enchukwe na ununu nsobola kuteekamu lwa nsonga gwe toli analyst ama tubabuuzaako mwennaje musinze okubanga mutulaba gye mutugoberera like good morning, good afternoon, good evening, good every time okusinzira wonna wotulabira ffe tusinzira wano mu kamuli ono akayita kamuli nenze nkiyita kikoola ekikoola kya emirembe the leaf of liberty and freedom, that is Canada for you. We want to appreciate you guys. Mwebale tusabira omupiira gwaffe ogwasoose draw 1-1 naye nga tebyabadde byangu nnyo omanyi nze ndabira ddala bagamba mu lulime ne mu luzise ndowooza kyekimu Uganda bakoma okubeera mu Africa Cup of Nations mu bisaya bya Idi Amin Dada siwe kiri tebaddangamu World Cup yebawulira buwulizi nti naye gyali tetulina na ssuubi nzizeeko mu nsi etegese erinamu esobola already mu World Cup mweri akakiiko emirundi 3 tuli mu kusabira era nga wensabira bali ne baneeraba endimu kankugambe ekintu kiri kimu the fact that oli mu nsi hosting the World Cup achievement number 1 nanti naye saagala kuddamu kusabira nsi ekyokubiri pressure yo nagikuwa mu mbeera gy'olimu yonna nze sijja kulimba twabaddeko ka pressure naawe of course nali ne pressure kati nze kankubuulire mukyala wange notunulira akasaaka mukyala wange muganda wa amuddako yafumbirwa Bosnia okitegeera sikasoose jiwulira ku luno kuba abantu bajiwulira Bosnia and Herzegovina kakati ate ye baawe ali Canada kati baawe nga bonogamba tino mulamu we yamukubidde esimu namga tugenda kuba baawe goolo esigaddewo tugenda naye kyenkana baagikubye kati twadde mu competition oli ali eri kyenkana baagikubye kubanga nedda ssebo tokiddanamu home advantage gwomanyi obunkenke bwobeerako Bosnia erabika okubanga teyabadde na namba nabawagizi basusse 2,000 mu kisaawe tetuganye balabika babadde nga 17 tetuganye ekyolina okumanya this is Canada. Yeah, I'm proud of my country. Nje nabadde ndaba USA simanya na golo gye bazijje bakubye golo nya USA nya bakubye yokuna nina nabadde nga njogera ne coach wange Dorothy ne mugamba ni kati America omupiira bagujjawo gujjeewe kuba yene kugo America yakyusa bwe kyolina okumanya abakuba emipiira ennaku zino most especially by investing nnyo by the way mu football ne Canada investinze nnyo mu football naye mu biseera bino kuba bano omanya abantu abaleese life mu mupiira wano be bantu ffe ba immigrants abazze like everybody is an immigrant abasinga immigrants wano olaba ensi gye bayita France abawangula World Cup ezisinga they are not born from France. They migrated to France. Anti chengamba Zinedine Zidane. Point yange jemba dende. He's born Algerian. He's an African. Point yange jemba dende eta. Nti abantu bana abawano they are not excited ku World Cup. Ku football. World Cup. Anti kakati boba manyi bidi bya hockey, basketball. Buli nsi ababitijja. Buli nsi erina ekintu ekijjawula ku nsi endala. Yeah. India. Boyogera ku India.
omanyi India bakuba nnyo cricket. Is it cricket? Ndowooza movies zino zibakwata amasasi bagakwatira mu ddakiika ebyo balina game gye balimu nga they are the masters. I think it is cricket. Yes, India is very, very, very strong in cricket. Begin ononye osobola kuteeka munononya nsijina endi wala yange yino wano yagala bayina movie ndi bagambe. Hey Siri, what is India's best sports? I found this on the web. Tunula. Cricket. India is known for cricket. Ojja kusanga ensi endala nga bw'olaba Canada is known for hockey. Era by the way okimanyi nti omuzannyo gwa hockey olabyeyo omuddugavu ali mu hockey. Era nze nabasanga wano mu downtown nga beetala okufaako excited namba bano ne basketball yabirimu awo Blue Jays kati olaba gonde USA. What is USA known for? Baseball ne Super Bowl. Oba Super Bowl nenga kati nga mulaga nti olaba mu nsero nga mulaga nti basketball. My God, USA mugundi eyo nga mulaga nti I think it is basketball. Yeah. USA ojimanyi. Basketball. Yes, kati buli nsi erina wogamba nti no kati yeno yesinga kati Ethiopia is known for running long distances for so many years. Mpozi ne Kenya. Uganda kati nayo yali kati Uganda basinga kujimanya mu kutyobola dembe lyabuntu. Bw'oteeka mu kigambo Uganda ekisinga okujja soko game ku Siri awo. Siri. Hey Siri. What is Uganda known for? Uganda is especially known for its diverse wildlife scene, which includes mountain gorillas, tree-climbing lions, stunning landscapes, rich cultural heritage, and welcoming people. This is from tadig.com. Mutyobodde eggwanga lyaffe temuliyagazaako yadde akantu ebyo Siri yabikugambye. Siri talimba ate simuwakanya kakati ekiri kyenagamba mu program eri yasembayo nakuga nti no His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bwabanga ye president wa Uganda asobola okufuula Uganda mu mwaka gumu the best destination country in the whole world nga ekyo kyenali nkutunuuliza. Kakati nali nineka ejoozi nayogera ekintu kye nali simanyi wendabye bagisa mountain gorilla yes, parallel mountain gorillas nze ebizike naye munange kaye yaŋŋamba mbu amazike ago gasimba line mbu nga gava e Uganda ne gagendako e Rwanda. Nawe kimanyi era waliwo ekiseera we gatuuka nga bagenza okulaba amazike e Rwanda tegaliyo ate gali mukubo gali eno gondi gali mu bwindi impenetrable bweno gajja kwebaka eri gagenda kulya menvu. Kati kyolina okumanya Kagame yeki yamanya nti talina bya bulambuzi ayita isinga agateerawo kiwandiise ekigasikiriza okukola ki okujja kati ate bannayuganda engeri gye bakuba ennyo enjawulo nti n'emmere y'ebisolo bagirya singa bakeera ku makya ne basala mu makati awo ne bateekawo amenvu mutegaddayo eri kayo bwe yaŋŋamba kugambye bubbi w'abannayuganda singa by the way nadde nyina omuzungu enjogera nayo olunaku lwajjo twayogeredde for like almost 2 hours naye bye twayogedde nga oyinza ogaa nti ansinga n'okumanya Uganda naye wayi tukole program yatuleese anyway Kasoolo muli bulungi olwaleero it's a weekend as usual era weather yateerera ddala tukulengezaako kyekiri wabweru wano. This is the best days of Canada. Green abeera avuddeyo ng'olaba buli kimu kiri in a good way olaba nga weegomba okubeera ebweru every time. Then the time ya winter nayo bwejja not every day nti omuzira guba gugwa naye obunyogovu bwo bubeerawo ne buleetera abantu okubeera nga tebeeyagalira mu mbeera bwetu naye along the way ogenda omanyira n'engeri gy'osobola okukwata nga navigatingamu obulamu bwe buyinza okukwata nga butambula mpolampola. So we are not complaining at all. We tuli wano nkutuba guyita The Answer channel side eno nze KAKALAAMU The Answer side eno waliwo omukulu bamuyita Matovu Junior the analyst mutabani wa Mbega. So tuli wano olwaleero
olwebyo bibaddewo over the weekend nga tutunuulira eggwanga lyattu Uganda biki ebigezaako okukwatira bitambula bisobola okukwatira twongezaako eddoboozi twabirabye tutya tuyinza kubyogerako tutya yensonga ki tuli wano and nebaza abantu abatugoberera along the way abantu abajja batambula naffe abantu abacommendinga abantu abatukira mu buntu n'abo abasupporting my business a business eno ya digital franchise online business era nga ekolebwa ku mutimbagano ng'ekozesa platforms ezo zetumanyidde ddala obulungi nnyo zetukozeseza za platforms omuli YouTube omuli Facebook omuli Instagram omuli TikTok olondako omukutu gw'osobola okukwata ng'osinziirako okukwata ng'onavigating aba client bo basobola okukwata bakutuukirira nga si gwe abanoonyeza probably business eno teri mu bya kubaginga friends and family na kukola party waka ojjo obanyonyola about the product simanya ate ebintu bino bikola bwe biti amajani simanyi vitamini whatever togenda kunganya bintu waka otandiko bitundira awo nedda bakukola party mbo abantu ojjo obanyonyola engeri ebikolamu nedda client ya kwenonyeza nga sigwe amunoonyeza tukikola tutya osobola genda ku website yoko website yange ya www.g-bpn.com pomalo gigenda kubajja ku unlockingira kye bayita free webinar training but before on unlocking the free webinar training ebajja kuwa oteka amanya oteka namba yesimu oteka ne email address nyogalo kiddamu ne baga nti video ezo teziri wakati mu kunyonyola everything video ezo bazitekawo kubeera nga bakubulira jjaneza abantu abenjawulo ng'egye bajja picking up this business opportunity so wobanga obirabye oyinza obutalaba the company we do the franchise with oyinza obutalaba the everything ne unboxing everything omuli the business system ng'egye tukozesa but waliwo sente ezikuyamba okwanlocking ebyo nabyo nogezaako okubatenga okola due diligence yo sente ezo baziyita za $149 size ezitandika business but zikuyambako okola due diligence process kibaki nti bakuwa ennaku 3 ogezaako okwanlockingira company tukane franchise marketing tools etukozesa system na buli kimu nopimapimamu nokola research yo wonna weyagala okola research olaba nga something you want to do then tugenda ku another step yebesembayo okola decision okukola business era ogenda kukola ne coach na kutemera butya bwosobola okukwata ng'otandika mu business eno mu ngeri enjawulo okukwata twenkanankana wawulira nga it's not for you wano ku 149 wano teweetawanya na ku booking kukola na coach obagamba bugambi this is not for me sente zino bazikudiza so bwese wekikola tewali kyoba ofiiriddwa osobola okukwata ng'otandika olugendo olwaliro naddala abali mu North America n'abali mu Europe bokka bwe tusinzidde abantu abali mu Uganda abali mu Europe mu UAE this is not for you for real so tufokasinze wano betugenda okukwata tutambula nabo mwami Matovu oli otya ndi bulungi obulamu buli butya alhamdulillah twebaza mukama katonda ndi mu nsi eyakyazizza World Cup I'm happy my family is happy ngamba nti alhamdulillah okay tusinzidde waleero tugenda soka tusinzireko mukivulu kya mwami kazi wekapo yabadde n'ekivulu kyabadde over the weekend nagezaako okubatinga following I like nyina ekintu kyenalabye ku bayimbi bakadonkamu nti nabadde ndaba omwami yabadde Sebbaale ng'ali mu stage ayimba yayimbira ddala eddakiika eziwerera ddala bayimba ennyimba zibeera nga 3 naye nga zibeera mpanvu temuli kusalaasalamu nti puulo simayigera now olwamaliriza bwe bati nindaba ati w'abantu abagoma bano ababeera ku bandi bano nga engeri gye bapickingamu amangu omuntu ajja ku stage ne baleta Gerald Kiweewa ninga wow naye mpulira nga kinkutte along the way guy nalinya ku stage ne bayunga naye nakuba ennyimba zabadde nga 3 naye nga mpanvu navako ku stage n'omulala nakwata nga tebirimu bino nga ffe tubeerene mu byaffe bino pulo nafuuka pulo kayimba kabaka katandika onyumya pulo kati kankubuli kadongo kamu ye music abantu abamanyi music gwe basobola okugoberera abantu abasinga okutegeera music okimanyi tebali mu Kampala abantu abasinga okutegeera music bali mu byalo eyo abatunda kasooli simanya bano bakola ki be basinga okutegeera music era mu byalo tosobola kugendayo n'oga nti ogenda kuyimbira ku CD ne bakukkiriza bakuba emiggo basasudde sente zaabwe abasajja batuze mwanyi zaabwe ojja ozunga ne ka CD mu pulo bakugobawo bakukuba kibooko balina n'okwokyera ebyuma naye abantu ab'e Kampala ebintu ebisinga oyinza okugamba nti byonna byadobonkana
kati ogeze n'ogamba nti no abasajja bakadongo kamu bategeera music bali coordinated bakola ebintu byabwe nga byonna biri nga bono nga birina flow olw'ensonga nti no kizibu nnyo okubeera ng'oyimba kadongo kamu ekisooka nga tolina mpisa ekyokubiri nga toli muyiiya ekyokusatu nga toli mumanyi kuba omuntu ayimba gye bayita live band katulayo ekyo oba ayimba live si ye muntu gwe bagenda okuteeka mu studio ayimbe either nga atudde okusobola okugyayo eddoboozi oba nga ayimiridde akutte ne ku matu asobola keeping into the key oba kitegeera abantu bakadongo kamwe era balina okubawa ekitiibwa. By the way, concert ya Kaziwe Couple, it is another wake up call eri kyetwandiise revival oba okuzzaamu omuggundu eri industry gye bayita eyakadongo kamu mu Uganda. Nze nalabye ku Kiweewa tatsanze saamulabyeko gundi si Kiweewa Sebali namulabye nga akaaba yes yakaabye nga ayimba naye ng'ekyabadde kimukaabya byabaddemu ebintu nga bisatu. Gwagambye nti no abantu bagambye nti no ku gundi yo platform yo Talina-Matovu the best analysts kati kankulage abantu be bataategedde oba be bataalabye omuntu nga yalinga ayimba n'atuuza abantu n'ava ku kyalo n'asobola okubamatiza n'abafunamu ssente n'addayo ne season eyokubiri ne baddamu ne bamwongera ssente ng'olunaku olwaleero tasobola kukola ekyo tekisobola butamukambi ng'olunaku olwaleero ayina kunoonya muntu amanyi genosale agenda amukaabira ennaku amugaye nti bangoba mu nnyumba abaana tebasoma nsirina bwe nnyimiridde ng'omusajja tayinza butakaaba. Anyway okitegeera kyekugamba omuntu nga yali akimanyi nti asobola okugenda n'alamuza emmotoka ng'akubye bukubi luyimba lumu bwe ruti ng'amanyi luno lwe lugenda okutunda n'anoonyerezaako endala 2 oba 3 z'anaagattirizaako n'afunayo n'omukazi gw'ayagala n'amugamba naawe teekako luyimba lwo ng'amanyi ngenda kufuna miliyoni zange 25 oba 3 ng'olunaku olwaleero agenda kuyiiya oluyimba anoonye omuntu agenda okuba oluyimba lwe nga n'agenda okuba oluyimba ku rediyo amugamba nti obudde bwe tulina obukuba kadongo kamu butono nnyo ate tugenda bufuna ku lunaku lwa Sande ate ku Sande tulinawo essaawa 3 ate mu ssaawa 3 omwo mulinamu obulango mulinamu mentions at the end of the day nga buli hour mu kifo ky'okuba ennyimba nga 5 ez'akadongo kamu eziyisa mu dakiika 7 bagenda kubamu ennyimba ezi tayinza butakaaba. Omuntu ng'alabye ku kyewandiise essanyu nga baloga nti ekintu kino nange nandibadde nkirina ku level gye ndiko nange nandibadde nkisobola kati ago ge maziga amatuufu sigali ago kugenda ku ntaana oba kitegeera kati omusajja Sebbali kyamukaabizza kwe kubanga alaba nti ebitone byabwe olwaleero biri mu matigga. Nze ngenda kwebaza abantu be bayita ab'enkyukakyuka. Tewaliyo muntu agenda kulimba tebakulimba era nsinzira wano nga nebaza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu webali kuleeta omutima oba omwoyo oba embeera y'enkyukakyuka mu bannayuganda. Kino nkikugamba 99 ku 10 ababadde mu concert ya Kaziwe Couple bannankyukakyuka era bannankyukakyuka salute to you. Mwizo gamba nti alese ebyobufuzi yes ne mwami Kasoolo ya concert ya Kaziwe Couple yabadde ya NUP 100%. Okay lindako nga tona bagamba okay kyobola nti njagala okwebaza bannankyukakyuka mwenna. Kaziwe Couple okuviira ddala ku ntandikwa nga tuli mu kalulu ka 2026 takyukangako sente zibadde nnyingi nnyo mu NRM tayimbira teyagenda kuyimbira mu 7. Kaziwe Couple abadde rewarded by abantu abo abanyigirizibwa nga ye bw'abadde anyigirizibwa. Abantu batuuse kisana bagamba ono muganda waffe ono mwannyinaffe ono mukulu waffe oba muto waffe katumunazeeko ennaku
era nebaza nnyo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mu speech gye yaweereza eri Kaziwe Kapo ku lunaku olwo. Ndowooza singa yabadde mu Uganda yandibaddewo. Ate mwebaza President wange olw'okumanya n'atebuka n'atakolera Kaziwe Kapo mbeera yandibadde emuteeka ku kulwanagana na babyakwerinda nga balowooza nti nno wagenda kubeerawo okweraga eryanyi. Omusajja Kyagulanyi mugezi akimanyi nti singa yavuddeyo n'ateekawo embeera yandibadde ayinza okulemesa Kapo okugenda mu maaso n'okuyimba olw'ensonga nti nno abantu abafuga Uganda mu bwongo bwabwe ekintu kye bayita okutegeera bakijjamu balina ekintu eki kulaga maanyi kulaga buyinza tebalowooza kati His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu singa yavaayo n'akuba akalango akolwatu n'agamba nti bane mugende mweyiwe ku front page na iziti zana namasuba mugende ku front page na namasuba oyo muntu waffe atubeereddewo nnyo wandirabye nga abapoliisi bagamba lindako what are you we are calling we are making consultations but His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yakoze kye twandiise a swift tactical promotion eya Kaziwe Kapo. Concert nevaayo yakoleddwa mu bulungi ebadde nnungi era njagala kusinzira wano okwebaza omusajja we bayita Dr. Kwefulukuta nti weebali kuleeta kirowoozo kya kuteekateeka seba avuga wabulira wa concert nsubira yenanyini show yenanyini concept yaleeta ekirowoozo n'agamba Kaziwe Kapo tugenda kukola ngenda kusoma mwezi 12 omwezi ogw'omukaaga. Kaziwe nambuuza tugenda kukola ki namugamba ogenda kuyimba byonna byakola Dr. Kwefulukuta. Thank you so much. Always but critics bagenda kubeerawo but you still stand out of the crowd nobeera nga you are a victorious concept bearer era ndowooza Kaziwe Kapo obulamu bwe tebugenda kusigala kyekimu. So Kaziwe Kapo yeegase ku King Saha ng'abantu abasinze bali nakugamba sokolekeza okennebaza abantu nebaza buli muntu eyaguze table nebaza buli muntu eyaguze ticket nebaza buli muntu eyasponsorinze Kaziwe Kapo mu mbeera yonna nga tewejjeeyo nga watambudde n'ogenda mu concert waliwo abaguze ticket nga tebagenze wa Kaziwe Kapo. Ekyo kimanyi kati nze mbadde saagala twewanvuye bali nala kugamba kino sokoleke twebaza abantu nedda tetugenda abo ekyo kyawedde kivulu kati mbadde nkubuuza nti Kaziwe Kapo officially yegasse ku King Saha ng'abantu abasinze okwesiga abavuddeyo abeesigamye ku nkyukakyuka ne bayitawo kuba King Saha nesi yakyalanga nnyo ekiri awo nti alanga kufiirawo kasa awadde nga ensi ekola bweti ku kyo olabye ddala kati ne Kaziwe Kapo ekyo kifunye nakyo agafunye sibeboka kati gambe tulina abantu sofa tulina abantu kati balinga bana abali mu bracket ne nkumenyere ya tulina King Saha oyo tomukwatako tasobya mu kaseera kano tasobya. Tulina omulala bamuyita Samafias Walukaga oyo ye duka ekibabu mulabe duka. Tulina omusajja omulala president yamwogera nako ng'ali mu America eyo naga omukunja atasera si muntu goyinza oga nti alina hits ennyingi ennyo naye olw'ensonga nti alina engeri gy'atambuzamu obubaka bw'abantu abanyigirizibwa kati naye star kati Kaziwe Kapo ojja muteeka mu kyekuna okitegeera ogenda kumbuuza ate Palaso yakuba n'oluyimba lw'enkyukakyuka oyo nakigwanyizi a schemer, an opportunist. Okay. Ate Big Eye, nga yali nnyo ku concert yayimbira abayimbi yonna. It is okay. Naye oyo yakomawo kunona masannyalaze. Omusajja gwe bayita Kaziwe Kapo abadde consistent. Ng'ekikyamu akyogera ng'ekikyamu. Era yagamba nti omusajja Kasoolo wa Luna mukwano gwange. Azini mukwano gwange. Naye siwagira gavumenti ye byekola. Naye nga mukwano gwange asobola n'okumpita nsobola okugenda omuyimbira nga mukwano gwange naye so singa omuwagizi w'ekibiina kyawagira. Kati awo tugende wa Kasoolo. Okay. Nti twalabye Kasoolo musho ng'ali ku show ya
yakaziwe kapo kyokka nga ate Kasolo ne King Saha bw'obasiba awamu bwe bakutiye eyulika tolaba nti Kasolo musajja munene alina amatama alina amabina ng'ate King Saha kasajja katono nga bw'olaba Kakalaamu bw'obasiba awamu ne Kasolo oyinza okwesanga nga King Saha alidde Kasolo olutalo luvaawa kati waliwo ebintu biringa bisatu ndabiye gundi ya tika y'abantu bakasoko ku makya gye bakola Jenkins leero badde bakyaza bebekulu alina kigundi alina ebiyimba byali mu promoting ebitakola makulu musajja oyo lwakitamusajja muleke isooka ogende ku kiri yandibadde kati retiring na transforming into something else at least he would be transiting into maybe real estate already ali mu mayinja alina gundi ya yes at least ati kyengamba yandibadde nga kati bwaba alina kwali bwaba alina kwali yandibadde nga atunulira gitwandise industrial development of that Kwale akikola amayinja ago n'amanya nti no yandibadde kati alina ne sites endala zasobola okuba nga agula n'ava mu kuyimba nga competing no guy ani ono sooka ogende ku kimenke yani Bobi Wine muleke ani bebekulu tugende anti nkugamba bamukyazizza olunaku olwaleero ekimukyazisizza kwogera ku concert yakaziwe kapo no promoting enyimba ze okitegeera and he's a man who is disconnected from the industry jamazemu emyaka 40 olwaleero he's disconnected, he's totally disconnected kuba omuntu ng'ali mu industry kati ngeeyo omusuubira okuba nti ategeera abali ku level ye n'ategeera abali wansi we n'ategeera n'abajja abagala okubanga bono gamba nti abakunukkiriza gyali naye yakulaga nti ye mu nsi ategeera bibye byokka oba n'abo beyatandika nabo industry. That is very, very disappointing. Kati avuluze show? Avuluze. Agaye kaziwe kapota mumanyi. Kisoboka nawe. Otuwulidde kecho? Agambye tamumanyi. So kompe ku bujulizi naye. Sigenda kubikuba. Sagala kuba bantu relevance. Naye njagala kulaga. Naye waba akyogedde awo nedda. Oluusi. Akyogedde aganye tamumanyi. Mwe yasinga kumutegeera nga batandise kukola like buno bobayita akantu. Nenga kaziwe kapo akubyeko hit zoizo gawanti zibadde ku radio stations sigwa jjajjawo ayimbye ebintu byabaddemu ng'omuntu asobola mu attention njasoka kino oja kinoonyereza oja kiwuliriza oba yakyogedde mu contest agamba abadde tamuwanga budde bali abasajja mu nzalawa yaabwe beetaagayo kiwandiise classification nga bano gaa nti kakati ono bw'aba azaalawa ono wa PhD nti ono wa masters nti ono wa degree nti ono wa certificate oba okitegeera tetuganye osobola okwogera ku kintu kyonna oba kirungi oba si kirungi n'okyogerako nga bweyagala okukyogerako naye waliwo ekintu kyolina okukkiriza bagamba eyakusinze aba yakusinze nsekere kutikka kagina kaziwe kapa ekintu kye yakoze mu ngeri gye yakikozeemu. Can you imagine someone being on a set na condemning omuntu oku overselling nga bano gamba concert niyo omanye ekifo kye bayita front page bakigaziya nako mukalaba tekali kanene nnyo bagigaziya nti luli eyinza okubanga bwekakubanga abantu 4,000 nga bakumala kati olwaleero oyinza okubanga weetaaga abantu ng'emitwalo ng'egi ewaawo waliwo space awo etuze bantu mitwalo front page ogimanyi oyagala kubira Dr. Kwefulukuta nedda osobola omukubira n'omubuuza Dr. Kwefulukuta front page eyinza kubanga etuuza abantu nga bameka sawa meka ewaabwe simanyi naye anakwata bali mu kubala sente nkyalina enamba ne ku kapoba kimugambye mpulidde Jenkins ng'agamba lwaki batunze tiketi ennyingi ng'ate ekifo kitono front page kifo kitono Jenkins bagikuwe otegekewo olaba bonowezaawo n'abantu abawera 10 oba 2 si bo batuuse okugamba nti front page yatoniye. King Saha yagenda n'akuba lugogo n'agijjuza ne bamunenya lwaki watunze tiketi abantu nga tolina wogenda bateeka eyo bagiyita laavu
Kyakiri nagambye nti eno concert yabadde y'abantu bannankyukakyuka. And all credits go to people abanyigirizibwa. Mwebale kulaga bantu abanyigirizibwa ababeera ku mulamwa nti waliyo abantu ababamanyi era abasobola okuyimirira nammwe mu mbeera yonna. Kazibu abadde abonaabona naffe, abadde akaaba naffe, naye kati tuyinza okugamba nti finally yafunye ku ka smile noga nti yes, bannankyukakyuka bambeereddewo. Kati gwe kuba akafaananyi singa abantu tebazze era bandi badde bakeyagaga bali bulijjo batugamba wankyukakyuka abadde tava ku concert sima abadde tava ku lale ya gundi yayimbe wakawalya yayimbe wa gundi naye abantu ne mutagenda naye ne bwe yafunye abantu era siru bakyamwogerera. Those are Ugandans for you. Ekirungi bakyogerera nga bakiwa negativity n'ekibi bakyongera okikomerera. Bantu mwoba mulirya oba muli falumbe ki oba muli bamulira baki abatasobola kuvaayo ne mugaa nti mwa appreciating omuntu ekintu kyabasobodde okuba nga akola. Njagala tugende ku gundi ya Kazibwe Kapo ne King Saha gundi mukubiddeko olutalo ogundi mukubiddeko ne takutte tajja kukwata lwansonga wanabazze sasiri balina nokwanga balina ne extra leero ngali mu nteekateeka oba kitegeera. Era ku gundi eyo programu y'abakasuku ndabye nga Bebe Cool ajuliriza ne Sandy is my friend, long term friend, and we have so many things in common. Naye nze ndowooza nti ebintu ebimu tulina okuleka okweyita ba experts. Si buli kaseera tulina okuwa advices affe. Awo nazemu nakuba gwe abayagera naye mumpe Dr. Kwevu mukama wange gyebalisewo. Ono nsonyi wankozesa simu ya Kakalaamu bampita Matovu Junior. Atalifuuka siniyo Kambodja. Ndi bulungi munaye webale. Kale sebo. Naye nyina kyembuuza kyangu nnyo mukama wange onsaasire. Front page olwaleero eyinza kuba ng'etuuza abantu nga bameka. Awo wetwabadde wagendawo abantu nga 15,000. Abantu nga nga batudde bulungi. Emitwale Nze mbadde manyi bagendawo ng'emitwale 2. Mitwale 2. Wali walina okumenya. Okay. Kubeni kigazi kiina parking yasalako busazi gagundi ka piisi n'akalekera ab'ebidongo. Bwana Matovu nga yakwaga. Mbadde nkikubye nnyo, mbadde nkiyuzizza nti nze. Njakuleeta ababbi. Anti emitwale 2 onyimanyi olyukira kingi ya sisho ya Nyoo-Kati yayina gumu kanaana. Bwana Matovu nga yakwagadde. Mbadde nkiyuzizza. Yakyaza okufuna abantu abangi erubuga alina kumukage kulinga kumukenda ko. Anti nyinawe mbadde Ngambo oli ku set. Nyinawe ndi ku set wano ndi ku gundi ya The Answer Channel. Nyinawe mbadde nga ndaba abasajja bagamba busimanya mwatuze tiketi nyingi nnyo ng'ate ekifo mwina kitono. Ddala front page kifo kitono. Front page kifo kinene. Omuyimbi ayagala okukakasa nti kinene atimbewo. Thank you. Wabula abaddaga ng'omuntu alabye. Fandisiza kyali kinene. Naye kyabakendeddeko bukendeezi. Naye ayagala okukakasa nti wanene. Esebo. Ateekewo ekipande yajja okudda agambe bannaye wantu wanene. Kati omusajja nga Jenkins Mukasa tasobola jjukuba n'agiyuzaayuza. Anti ne Kazibwe twali tetumanyi nti agisobola. Kati tetumanyi naye agendewo bwana amalungi kuba zizika tumanyi nti agisobola. Ate gwe nkwagadde nnyo. Kwegamba tetuddawo gamba nti oba nnene oba ntono atimbe butimbi. Agamba nti wantu awo wafunda Kazibwe we yatadde. Wali ng'agenda akuba kipande. Atubuulire ekituufu. Wanene oba watono? Naye musajja gwe ogaba eddagala. Ogaba eddagala ng'omuntu tomukase nomuga mira kakati gwe n'otubuulira onowona oba towone. Era obweddandaba abantu awo era bwe bagambye tewaliwo front page
ebaddewo guno mwaka gwa mukaaga omuntu omu yali akubye yayimbyewo Spice Diana esebo ne waliwo ebivume bibadde nga bibeerawo baze bategekawo atokimanyi nti kati eyo mwagibatizza buli muntu agenda kutegekera abalowooza nti agenda kubanga akazibu ekapo kati ye yanadda ne tumukubirako nokugaawa bw'anaaba akutte essimu naye Kwevu dokita Kwevu lumu olinzita okuba ali bize ng'akoye n'atakwata abantu bakwakwatukwata omuntu abeerawo ne mumukubira ng'ekivulu kyamukoyeza nga ewiiki takwata sebo mwe temwakoye nakatono muli mu biwejjowejjo omusajja tumuleke ngesanze tweyanze okay mbadde nkiyuzizza nnyo naye mundeke katwewaaneko era n'abantu 15 sibangu kwezo sente zibadde basaba okitegeera basabye emitwalo emeka basabye ndoza ordinary yadde emitwalo 2 VIP emitwalo 5 tebo yabadde ya miliyoni emwemu ate yatunze tebo eziwera kale kyonna mu kyonna njagala okwebaza mwenna abasobodde okugenda ku front page nenjagala okusingira ddala okwebaza omusajja oyo Dr. Kwefa ate mwebaza n'okuba nti atuwadde that clarification but it is okay it is okay mbadde osusse baaba mbadde nsusse nowandibuziza gundi siri yali kugambye nti 12 Syria neda kakalaamu atendeka obokitegeera kwegamba mu mbeera yonna ekintu twakikubye ekintu kyadde kyaffe bannakyukakyuka era njagala kubeebaza mwenna mwebale nnyo aba NUP mwenna abaguze tiketi mukwano gwange Honorable Mulyanyama mwenna abaguze tiketi mwebale namba NRM abaguze tiketi mwebale nnyo mwebale kutudiza ku sente zaffe ez'omuwi w'omusolo kakati kyabebekulu kyo kiyingiza muyingiza bebekulu tumuleke sagala muwa relevance mpola muleke tetumwogerako tetumuwa relevance omusajja kwejja emyaka akyasiba enviiri ng'abaana bato kale isoke ntunuulira King Saha from nowhere ekintu ekyasinza okukola amawulire mu sheeno of course King Saha yayogedde omusajja yakubye bulungi show nekola bulungi nnyo naye ntunulira King Saha n'enduulu ng'erayo okuva eri abantu bamuwadde omwaganya oba okuba kuliya Kasoolo amulye kyokka mu kaseera ke kamu omuyimbi wammwe Princess Amira muwala wammwe alina ebbayo bwali ng'aweeweeta olina omuyimbi munne waliwo nesi mukwano gwe bebe bibiri byanjawulo muyimbi munne nesi mukwano gwe waliwo ogamba naye singa ono alowooza era yensonga lwaki nakugamba mu program oba nakola program oba nakola ku TikTok account yange neŋŋamba nti Kasoolo okulemesa King Saha okuyimba talowoozezza ku mukyala we Princess Amira kubanga Princess Amira okufuuka mukyala wa Kasoolo yasooka kubeera muyimbi era ne Kasoolo oba oli awo ekyasinga omu attracting eri omuwala oyo muyimbi kuba nti yali muyimbi kati mu mbeera yonna omuntu kasita obeera nga olina ekintu ky'ojjemu gye wandiise community oteekeddwa mu kusookera ddala okulowooza ku community eyo n'endowoozaako etya okitegeera omuntu yenna nga olumba katugeze nga bano ogamba nti olumba omuyimbi olumba omusomesa olumba owa poliisi olumba omulamuzi ng'ajjukira tali muntu omu mu community eyo olina okwebuuza banne abalala banandaba batya banandowoozaako batya kati ye Kasoolo ebyobufuzi byagenda ne bimuziba amaaso n'alowooza ku kintu kimu kyokka kulemesa Kyagulanyi n'emikwano gya Kyagulanyi okukola bye balina okukola nga banoonya akalulu neerabira nti nno Kyagulanyi n'abo mikwano gye ne mu nnyumba ye alinayo owooluganda lwe in the industry arena kati eyo embeera ebeera nzibu nnyo ng'okimanyi nti mukyala we ayinza n'okuba ng'ayina ennyimba ezimunyumira eza Kyagulanyi oba eza King Saha kyokka ng'ate tawagira nkyukakyuka awagira gwe olw'ensonga nti nno gw'omugulira emmere ewaka gwe taata w'abaana be naye ng'ate
alina ekika kye bayita ekya music fraternity kyatasobola kwejjamu okuleka ng'agambye nti ebyokuyimba mbivuddemu so nga te ne waga nti ebyokuyimba mbivuddemu era tekimuggyako okuba nti yaliko omuyimbi kati awo Kasolo wabeerera mu kattu era nze ndowooza nti Princess Amira King Saha bwe yabadde ayimba yabadde anyumirwa King Saha bye yabadde ayimba okuvuma bbaawe mu kusooka kandi mu butuufu kyo tugambe kya buntu sirowoozaayo omuntu ayinza kusanyuka ng'awulira nga omuntu gwafaako avumibwa oba atyoboolwa oba alumbibwa mulujjudde olaba ne bwataba mukazi oba ne bwataba bbaawo nga just mukwano gwo n'owulira omuntu amwogerako ng'okimanyi nti omuntu oyo mukwano gwo era owulira bubi oba okitegeera nti watya ate omuntu gw'ozaddemu n'omwana oba ali mu mikono gyo akuli wali nalabye Amira nga engalo ziri bwe ziti ne bwe bavudde awo agenda sula mu kifuba ki tumanyi oba ekisajja kyadde kiki kuba omusajja alina abakazi abawera omanya ayinza okuba nga yazze abeereko awo naye then ataddeyo abo abasajja balina obuzibu kati Kasolo ne bamala bamuggyako obwa minisita wallahi billahi tallahi ayinza okufa pressure abo be basajja abatamanyi amafuta liita bagigula sente mmeka Kasolo tasobola kubanga amanyi omuti gwa sabuni gwa sente mmeka Kasolo tasobola kubanga amanyi bw'oba ogenze mu ddwaliro osasula sente mmeka kubanga omwana bw'alwala atandikirawo okufuuka ulira omwana bw'alwala ajja kugamba gende Nakasero bw'anaatuuka Nakasero nga bamujjanjaba nga biiru nga bagiweereza mu palamenti oba nga bagiweereza mu state house tasobola kumanya cost of living tasobola kumanya biiru y'amazzi okitegeera tasobola kubimanya era ng'oyagala okumanya abasajja ba Museveni nti no they are totally disconnected from reality funa omusajja nze lumu nalina ekiwanda ku Baba TV Honorable by that time yali akyali minister wa state for tourism ne mubuuza Honorable kilo ya sukali ya sente mmeka nakola bwati getajimanyi Honorable Chiwa and you cannot blame him obutamanya lwansonga nti ebintu babibakolera bukolezi omuyi w'omusolo yabasasulira amafuta bwe njogera ku mafuta ag'emmotoka omuyi w'omusolo yasasula school fees w'abaana baabwe omuyi w'omusolo yasasula emmotoka ze bavugiramu omuyi w'omusolo yasasula engoye ze bambala omuyi w'omusolo yabasasulira maid ali ewaka omuyi w'omusolo yasasulira engendo zaabwe ze batambula omuyi w'omusolo yasasulira obwenzi bwabwe bwe bakolera mu hoteli ez'enjawulo omuyi w'omusolo yakola buli kimu Kasolo nkubulira kino nkulya ekinusu mpozi nga kati agenda kutandika kukola homework njagala omuntu yenna agenda okukyaza Kasolo omubuuze kiro y'omunyu ya sente mmeka kiro y'omunyu ng'ate abadde minisita wa microfinance tasobola kubanga amanyi kiro y'omunyu ya sente mmeka those people are totally disconnected from reality kakati tugenda ku kya program ya TikTok and Talk obadde bagambira mbu wentunulira Kasolo oyo anfaananira omusajja gwe bayitanga Kibuule yafirwa abalongo omulundi gumu era buli woyogera ku mpuliranga ne Kibuule yali kuuku Kibuule oyo gwola ate yaddanguluka seyafirwa omwana aba bitundu bya mu Luweero omwo Mukono yes Mukono naye nedda I think si mu Luweero Kasana Luweero omwo ayinayo ekizimbe kye yazimba nga sente ze yakizimbisa kiyinza okutwala emyaka 50 okugwa okuvaayo actually kiringa banoga nti yafuna sente zaali nnyingi n'akola investment naye nga investment gye yagiteeka kiyinza okutwala emyaka nga 50 sente ezo okuvaayo nga banoga nti okufunamu amagoba kati emyaka 50 mu maaso ajja kuba takyalina mulamu naye nga ye yakizimba ekizimba ekyo kati saawa eno ndooza baali bateekamu essomero naye nga ate sinalirye naye yazimba buzimbi n'akola ki yakola ebintu bingi nnyo alina apartments nyingi azimbye amayumba mangi gotasobola nakumanya wawe gali kati nga ffe abali wano naye nga gye gali naye kati okimanyi nti ennyumba ya Kibuule olwaleero eyo gye yazimba nga otuukamu nga lulinga lubiri oyinza okwesanga nga olwaleero
agitya abaana be babiri nzijukira trauma ekyo ekikanga bwekyo kimanyi naye nga tebajja kugamba nti weyatuukira okufiirwa abaana be abo amafamire amalala mangi agaali gakaaba era nga nago gafiiriddwa abaana baabwe saga tugendeyo that is a very sensitive gondi kasa mbeeramu ekintu kyokufa naye njagala tukomewo wano ewa ku concert ya Kazibe Kapo ne King Saha ekyabaddewo ne batuuka n'okugirako King Saha amasanyalaze kakati nabatoka ntoko baadde bagamba nti omuntu bw'abeera nga minisita oteekeddwa omuwa ekitiibwa. Yes, by virtue of the appointment and the honorary that comes along with the appointment as per the constitution, ekitiibwa ekyokubanga oli honorable ne bobeera bubeezi nga oli member of parliament kijja automatically oba olina ekitiibwa. Ekintu ekisinga okwebuuzibwa okoze ebikuuma ekitiibwa ekyo okubeera honorable ebikikuumirayo noga kale ono ye honorable naye akoze ebimusigaza nga ddala ye honorable. Kakalaamu tekimala mumazi okugamba nti no okay ono honorable minister Aluna Kasoolo bamwadde motoka bamwadde abakuumi bamwadde diplomatic passport ne bamwaki n'ebirala kati ate ye mu kitiibwa ekyo kye bamuwadde n'atandika kubanga asiimuuliza bisooto ku bantu abalala. Gwe okimanyi nti okugwa kwa Dr. Hildeman oba gomanyi nga Kiyaga Hillary Emawokota kyava ku Aluna Kasoolo. Okimanyi nti okulemererwa kwa muganda waffe Geoffrey Lutaaya okulangirirwa kyava ku Aluna Kasoolo. Bantu babiri abasinga okuleetera abaana ba National Unity Platform mu Buganda in most areas it is Aluna Kasoolo. Aluna Kasoolo ng'alemesezza King Saha okuyimba golowooza nti King Saha ajja kuvaayo amuwaane buwaanyi nti olw'okuba nti honorable. You can be appointed a honorable member, you can be appointed a honorable minister, naye bw'otakola bintu bikuweesa biwa honorable ekitiibwa kikuvaako abaana ne batandika okulaba nga weeyambudde. Bakulaba nga atayambadde olw'ensonga nti n'ebintu by'okola si by'abantu abali honorable. Wali osanzeeyo abantu bameka abayisaamu ow'ekitiibwa Chrysostom Muyingo eggaali? Mirundi emeka gye wali osanze nga omukulu Katumba Wamala Jeno nga bamuyisaamu eggaali nga banoga nti akakati tebamuwadde kitiibwa kye nga Katumba Wamala. Tulaba abasajja ab'amaanyi abasirikale nabogerako na wano Ivan Koreta musajja musirikale w'amaanyi yize Jeno naye mirundi emikalo wali owulidde nga abantu tebamuwa kitiibwa kye. Waliwo abalala nga baminisita ba Museveni bamazeemu emyaka mingi naye nga teriyo muntu yali azaawo okubavuma oba kubayisaamu lugaayi oba kubajolonga oba kubatyoboola lwa nsonga they also mind their business. If you mind my business, I'll damn mind your business. Aluna Kasoolo ye yalemererwa okumanya nti no wabaawo omuntu nga bamwagala ne wabaawo omuntu nga bamukyaye. Kati ye n'ayagala okuleeta ekibuli akiteeke ku bantu kyekyo kye nayogedde emabega kaawe nadde nkola vidiyo yange nti abalamuzi nabadde nsaba Museveni ne mutabani we nti bwe mubanga mwagala kisanja ekyo nga bwe mwakirangiridde mbu simanya teri kwebaka teri kuzanya teri nguzi muleka amateeka gakole nga bwe gateekeddwa okukola. Don't influence. Nalabye kabande mabega kaawo nga tebana bakukanya na Nammere ku Twitter yateekako nti okimanyi bulungi nti wabba bubbi akalulu. N'olw'ensonga eyo teekateeka DR forms zizo nazzemu mulaba nga ali ku gundi ya Kisitu John Bosco ng'amubuuza ku kintu kye kimu n'amugamba kati tussa mu kimu. Kitegeeza nti bwe babanga bali bonna nga babbi they don't care
okubeera ne babbi bannaabwe kati biri olwokuba nti kakati Anita Amongo yavudde mu picture baliko boss ate kati ono awagira boss olw'ensonga nti bamugambye nti gwoba owagira kati biri ebya DR forms Kamanda takyayagala kubyogerako. Is that the Uganda we want? No, that's not the Uganda we want. Uganda gye twetaaga ye Uganda ng'amalwaliro gakolera bannayuganda bonna, amasomero gakolera bannayuganda bonna, amakomera nga gakolera bannayuganda yonna, ebitongole bitwalise ebiramuzi, amakooti nga gakolera bannayuganda bonna, na buli institution oba buli gye twandise government institution ng'ekolera bannayuganda bonna. So tekoleramu ba NRM bokka olw'okuba nti bawagira Museveni. So Kasoolo amaziga gakabizza abantu most especially mu bitundu bya Buganda tasobola kugenda scot free. Era ne bwembeera nze sigenda kunenya Dr. Kwefulukuta kuyita Kasoolo kuba oli mukwano gwani, mukwano gwa Kazibwe Kapo. Sigenda kunenya Kazibwe Kapo kuleeta Kasoolo mu kivulu kye. Kasoolo yandibadde amugamba naye nkwagala nkumanyi era nkuwagira era ngenda kuweereza ssente nja kuweereza n'abantu abanankiikirira. But the fact that ya bravins nagamba kangende ntuulewo byonna ebyamutuuseeko nze ndishuwa yabadde abisuubira kubanga abamu ku babadde basinga okukoola abantu okugenda mu concert ya Kazibwe Kapo mwana mulenzi King Saha abadde so instrumental. Yagenze n'ayimba abadde akunga abantu ne tiketi yagula table number sineemu. N'olw'ensonga eyo ebyatuuseewo byonna those are what we call occupational hazards. The Vice President, so that she can coach you on how to respond to some of these issues. Because you see, even when you're being given bitter medicine, somebody can put a coating of some sugar, so it's easy to take the medicine down. That's what the Vice President has said. I may not fully agree with everything she has said, but she has clothed it in a motherly way. And so it becomes easy for me to follow up. Now that she has promised, number one, the question of these intern doctors, you're going to go back and cabinet and review, and you've said nothing is cast in stone. That is what the Vice President has said. It's better than what the Prime Minister said, mocking and saying we increase the numbers and so on. And there's no harm in learning from your senior, the Vice President. Is that a bad thing? You don't want to learn? Order. Go for it. Right Honorable Speaker and members, I want to inform you that I have been here in this house for quite some time, and you know how much respect I give people. My brother was with me, he's my friend, when he was still in NTV. We are very close, by the way. And in my submission, I was very clear. I even told you that I consulted the Vice President. The Vice President is more close to me than you. And so, is he in order to insinuate that I don't consult the Vice President? Is he in order? Okay, the ruling, the law now, you know that the Right Honorable Prime Minister is closer to the Vice President, and she is consulting, she has been consulting. But also you need to know that the two offices are different. Okay, this is a wrong story. Nga yegaana omwami Kibalama n'agamba nti ye Kibalama gwe yasisinkana yali chairman w'oku kyalo gy'abeera. Ye tabagambangako nti Kibalama John Bosco yali neighbor era omu ku bantu abatandika People Power, ekisinze kya People Power nga kitandika, era neighbor wa mwami Robert Kyagulanyi Ssentamu nti gwe yasisinkana era gwe yabagamba nti gwe baakwata. Kino omukyala kye yayogedde mukyala Robina Nabbanja Prime Minister. Kakati, Mchala Robina Nabbanja Prime Minister, with all due respect, she is the worst Prime Minister Uganda has ever had in the history. Yeah, that is Museveni for you. Museveni takwa chifulo kubanti ogenda performing. Abatakola babajjako. Ngani? Anita Monge.
nedda Anita Amongo ekyagisaka Anita Amongo si butakola ate oyinza ogamba nti teyakola nga bakaba parliament aba NRM bayitawo n'ekibuli. No, Anita Amongo had other ambitions hidden into submission. We never hidden into submission. Yefuula okuba nti n'omugonvu eri president nenga president yamanya nti amaanyi ono omukazi gaalina asobola okuvuunika ekintu ng'ayita mu mateeka kubanga bw'abeera ng'ali mugundi mu parliament basobola okuleetaawo motion ey'okujja mu president obwesige okitegeera andi nekikola kati Museveni ekyo yakimanya nti Anita Amongo asobola okuneefulira essaawa yonna kuba yali ayina amaanyi mu parliament ng'ayina abaka ba parliament baleese omululu nga gubalinga omululu oba okitegeera she could influence the wars between Museveni and Anita Amongo. So Anita Amongo was not a performer. It is because Anita Amongo was power strategic. Yali yete katekera okwala entebe ya Museveni. Neba mukola ki? Neba mulabukirira. Kakati Nabanja tali kuwa prime minister ntino a performing bulungi nnyo. Ali kuwa prime minister ntino she has played a clown part. Ikugamba azanye part y'okwekonga bulungi nnyo nga Museveni bw'ayagala. Kwa Museveni tayagala ngako muntu nga aperforminga wona waba kutadde oteeka kubanga oli awo sekibotte. Paka ngo consulting from him, what should I do? Okay, do this. Museveni has advisors whom he advises. So ngate their appointment is presidential advisor on this, senior presidential advisor on this. But it is the president who advises his advisors. Kakati Nabanja yagenda n'agamba ngali ku floor of parliament. Nti Kibalama actually yagamba John Bosco Kibalama. Amanya gonna yagogera. In 2021 we have him. He was arrested in the areas of Kachiri. Owulira byenjogera? And he's suspected of having killed police officers together with his other friends who are still at large. At the right time, he will be brought to court. Yabyogera. Nabidamu ne mchatwita ku oba is that the lobby? Ebera lobby ebera chi? Ya parliament. Ya parliament. Ngabali ngamono ga mukantwa. Mulukubo lwa parliament in the hallway. Na chidamu. Kati nagenda ku floor ya parliament nagamba ewaffe jembeera chairman waffe yakomawo during this time kino kisanja nagambo bamutadda bamulabako ali Canada yafuluma ebyo kati ayabyerabira kakati nze njogera ku kiri latest bwe yabadde ku floor of parliament mwene yo 12 nagamba nti ewaabwe gyabeera Makerere Kavule waliyo omusajja chairman bamuyita Kibalama. Kisimanyo oba naye John Bosco wale atako n'omu Kibalama era simanyo oba nti naye bamukwata nga bwe yayogera nti era yattomu ateebereza okuba nti yatta abapoliisi era kati awo olina okumanyira nze singa mbadde Museveni nga njagala Uganda mu kisanja kino kyagamba nti teri kwebaka, that woman had already slept on the job. She would be totally out. Yandibadde afuluma bw'abanga Museveni ali serious oyo yandibadde takyali prime minister wa Uganda kubanga kati byayogera tebikoma kukulabisa bulabisa Museveni wabula n'okumuswaza bimuswaza. I'm saying this nga sina mumbeera nti oba eri biased. John Bosco Kibalama gwe twogerako omwaka oguwedde ndowooza nga tetunaba kuva mu kalulu ka 2026 yafiirwa mukyala we ne bamuziika n'aleka abaana. Omukyala yafa mu nfa etategeerekeka kuba bagaba bamusanga mu kinaabiro ng'afudde. Abaana ne basigala tebalina maama tebalina taata. N'owulira prime minister wa Uganda nga ministry ye yekwasaganya n'ebigwa bitalaze nga abalaata bwatyo. It is such a disgrace. Njagala ensonga ya Musafi tugimaze. So chenjagala okubuuza this time round nti according ku kyo settlement ezafulumye ne cause yabadde on the twafunye side of a story both sides. Twafunye ya government tufune ne ya leader of opposition. Ne tufune ya
Prime Minister ne ya Joel Senyonyi nga bonna bali back to side of the story tukitwale nti conclusion ya Kibalama it is now over. No, it's not over. Lwansonga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu over time and again abadde ayogera ku baana abo betwandiisa abaana abasibiddwa makomera abantu ababuziddwawo abantu abagamba abali abali unaccounted for n'abantu abattiddwa mu mbeera y'okwagala okununula ensi yaffe Uganda. Leader of opposition okubira ddala ku Mathias Mpuuga baateranga okuleeta lists z'abantu abo abalowoozebwa okuba nti baali babuze. Balamba Lugahara nga yakafuuka minisita w'abavubuka yasaba list ng'agisaba leader of opposition kati Joel Senyonyi ey'abaana balina okubeera kagamba abali mu makomera n'agimuwa ne bataaka abamu naye ng'engeri gye baabataamu omuli Basanya ne Olivia Lutaya be baata bonna baali babatanga bagamba nti balina okukkiriza nti emisango baagizza wadde nga tebaagizza. Eyo nayo ngeri emu y'okulinyiriramu eddembe eryabo abaabanyigirizibwa. Kati abalala bagamba nti banenze sizzanga musango ng'aba Machete bagamba nti balina kubeerayo. Kikiri kye nakugambye nti aba NRM tebalowooza bakozesa maanyi na buyinza oba kitegeera. Kakati Musafiri bwe nga Prime Minister nga tunaba kulowooza nti oli mu NRM olina okwambala ekifaananyi ky'obwa Prime Minister. As a Prime Minister, the office of a Prime Minister does not only serve the NRM supporters, it serves the entire country. The office of the Prime Minister does not only please the powers that appointed that person, but also the people you are designated to serve. Kachitegeza nti Musafiri yerabira ekibiina ne kimwambala mu parliament ne outside parliament. Tasobola kwawula nti kakati ni wano njogeranga omuntu asavinga Uganda nti wano njogeranga omuntu omuwagizi wa NRM. Museveni atera okubyawula bw'aba ayogera. Naye oluusi oyinza n'okugamba kakati atanabyawula atya ng'ate chairman wa NRM ate nga ye president. Naye yatera okwagala okulaga nti abyawula. Kati ate abamuwagira bo tebabyawula. Bo baba basigala nga abawagizi be NRM. Era obusungu bwe baleeta ku floor ya parliament tebabuleetanga ababaka b'abantu. Kuba omubaka w'abantu tokiikirira kibiina ekyo kyokka ekyakulonda n'abataakulonda nga bali mu constituency eyo oba bakiikirira olw'ensonga nti gwe mubaka w'ekitundu ekyo. Kati ababaka ba NRM bo balowooza nti babaka baabo abo bokka abaabalonda. Wali obuzibu bwa Nabbanja. Kati Nabbanja ne yeerabira nti ekifaananyi ky'okuba nti nno mukazi ate maama agenda n'akyerabira n'asigala mu mbeera oba ojjukira nga baakamulonda atudde mu ntebe wa Prime Minister yatuula bw'ati mu ntebe ne bamubuuza ebibuuzo oba yanyigawa entebe neryokagira bw'eti banaye kukyamuukirira kagamba nekiraga nti nno mu butuufu yali teyeetegese kubeera Prime Minister naye n'asigalirayo. Kati ate mu mbeera eyo oba Prime Minister bwe bwatandika mu ngeri ya kwekonga oba mu ngeri ya bugologozi kati ate era ajja kuva mu minisita nga bwatyo bwali. Namulabye nga bali mu kukumba baliyo babadde ludda banaye mukazi we Mukama Katonda atusasi naye Museveni aswazizza bannayuganda mu ngeri ebamalamu ekitiibwa ne batyoboolera ddala. Naye omukazi we naye bamutyobodde olwakuba nti tabiraba kati. Naye bw'aliba avudde mu bwa Prime Minister ng'afuuse ordinary person nga bamugyeko ne diplomatic passport nga emmoloka ezikuba tezikyaliwo ajja kumanya nti ebintu bwebiti bwe biri natambulanga bwentyo nga ninga bitabana bino bisekibotaba abatalowooza abatategeera oba okitegeera. So nze ndowooza nti yandibadde agezaako waakiri okwefaananyirizaako nga minisita wadde nga obwa minisita ayinza okuba nga alina ekifo ekyo naye nga tategeerera ddala kiki kyekiteekinga okubeera nga oli Prime Minister wa ensi. Kati ensi nga Uganda ensi ezimu ba Prime Ministers babeera nga ba presidents. Kati ensi nga Australia, Canada, Bungereza
Poland tebalina ba presidents. Yeah. Balina ba prime ministers. Naye be bakamala byonna. Kamala byonna tomala bya kibiina kyo byokka omala bintu bya Uganda yonna. Oba oli akuwagira oba takuwagira bwe bakubuuza ekibuuzo. Ekigambo I am sorry I made a wrong statement. Tekiba kinene nnyo okusinga okujustifying obusiru. Ho ntegera kyentegeeza. True that. Yeah. Okugamba nti no bane mu nsonyiwe nakyogera nga seetegese kitono nnyo okusinga okwongera okwonoona ate ng'oyongera okulumya abalala kubanga wano bitwogera mulimu abantu abafiirwa abantu baabwe. John Bosco Kibalama tamanyiddwako gy'ali gwe n'obalaata ali Canada ali wano bamukutte ate kati nali ntegeeza chairman w'ekyalo kyange tolabanga naawe awo mutuufu tobeera fair. Nedda. That's not nice. It's not. Kakati olwaleero ndoza tugenda kukomaawo but akabadde kasembayo kebadde kansiiwa keka mwami Mudeyi owa internal affairs omugezi wa internal affairs eyakolinze ababadde ba former member of parliament bonna bazeeyo passport zaabwe eza diploma oba bazita blue zibeera green passport service passports yeah bazizeeyo baddeyo mu nnomo bafune ka blue kaabwe nga bulijjo batandike buto obulamu. Naye tebali fair abantu ababa internal affairs. Ninga mbadde kyuli akonga bakyogera lwaki bakyogedde this time round. Ebintu bingi bigenze bikyuka ndo. Wala kyuliddeko ko nga baga nti muzikomyo. Nze nali manyi nti once honorable always. Ekyagaza gwe buli oyingira parliament vote olubo yingira nga bagikusimbula. Nga bagikuwa. Hey. Ninga mbadde kyuli akwati muzizi. Anti kati olabe ennaku zino omulembe gwa Kyagulanyi buli kintu kiri mu light kiri mu public domain. Era bulijjo bazizaayo naye temumanya kuba ne baba bazifuna tebabagamba tugenze zifuna. Yeah. Okitegeera. Awamongo naye nga bagimujja. Kakati kyolina okwewuunya amongo akyali MP. Anti naye wama bagiri. Akyali MP. Naye nawulidde nga bagamba nti bayinza okuddamu okukola kyewandiisa okuddamu okulonda okupya mu kitundu ekyo. Kyobola nti nagambye nti aba electoral commission omanya electoral commission bakola abadde azuunga okufaako obufi ng'abeera mu mipiira talina kirala kyadde akozesa Nsereko twamusanga UK eyo talina mupiira gwatalabye naye nga olowooza lwaki abadde agiraba mukwano gwa Mongo omanyi kati Nsereko tewewuunya nga Nsereko omulabye mu PLU nyina abantu bemanyi boyinza okulaba mu PLU era nga bajja kugamba nti ate obaffe gitwali tebatwagala kati mwali mwagala tukole ki kati ogenda kulaba nga DF yonna eyingidde PLU ojja kulaba nga kozi DF erimu bampuuga bonna yes egenda kuyingira PLU buli muntu gwomanyi nti nno yamibwa kadi mu NUP kuba MP kuba meya kuba kansala agenda kuyingira PLU naye mujjukire ekigambo kiri kimu PLU si kye kibiina kyoyinza okulowooza nti nno kyekikiikiridde okunyigirizibwa kw'Abannayuganda wabula kye kibiina kiwandiise ekiri junior kubazze nga babonyaabonya Bannayuganda ekyeteekateeka okwongera okulumya Bannayuganda kati yenna akiyingira ekimu ku bimudefininga akkiriziganya 100 ku 100 n'engeri Bannayuganda gye badde babonyaabonyezibwamu President Yoweri Museveni for the last 40 years. So, bwolaba omuntu ayingidde PLU weesuneke bwesunyi olw'ensonga nti oba oyongedde okutegeera nti bano be babadde batulira mu ndanga emisege. Tugenda komaawo n'olwaleero tujja kuba tuddamu tukwatagana wiiki ejja nga Mukama asiimye kulakutana n'ensi yange Uganda takumira mpeera abankumire. Bye bye. Take care. The Answer Channel, a solution to every situation.